Enjuba jetandikira ne jegwera kanuko kaka kufunira emirembe ku dunia ya Mukama kuno no weyagala muganda wange obufumbo bwalemwa omusajja yakugobe waka gamazima yakuchawa gamazima tacha yagalira dala kumanya bikukuwatako muganda wange sento zifuna naye zikuyita mungalo n'abasajja obafuna naye gamazima tebakuwa era tebasalawo muganda wange ngenda kusomesa engeri jogendo okutetenkanyamu eddagala lino obeerengo bola okwe yagalina mbulambo dunia muno omusajja wabanga yakochao wa chachisera akomeo nawe agenda ku mulimo gamazima nobeeranga bakastoma tobalaba naye nga tinnaibawo bo abalaba nawe gamazima ngenda kufunira eddagala lino oligenda kuyamba nawe atawebwa nga gwo omuntu nga gamazima towebwako ddala chachisera okuva katogenda tandika okubanga owebwa era ekyokulala wobanga oyina gwobanja naye ngo yagala akusasule era eno yennyini nnyini egenda kufunira embeera era n'okubeeranga oyagala okubeera nga bakwanjula oyagala okubeera nga omusajja kuba embaga oyagala okubeera nga ofuna abasajja abagagga naye gamazima tobalaba eno eddagala lingenda okusomesa ligenda kuyamba okubeera nga otuukiriza ebirooto byo nga ggwe omuntu muganda wange mutandikwa amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi waliroledde mu magezi musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange muganda wange w'obanga olimpya ku channel yange nkusaba subscribing channel yange eno era bwebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo era nkusaba ogende ku TikTok o following ko Jakansi Waliroded mu magezi gamazima ni ku TikTok jendi nkusaba mu following era obeerenga weyunga ko buterevu mukutandikira dala tugenda tandika n'okusoma eddagala lino baliyita embagirawo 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 mwana gwe eddagala nnyo nga gye nkomeza embagirawo efaanana wekyo muganda wange eddagala lino liina enkizo okumalawo ebizibu by'edduniya oba ebizibu ebituli mu maka gaffe okwekutula tutandike n'omuntu gwe bakyawa omusajja webeera nga yakukyawa n'akugoba n'ogenda ne w'omukubira amasimu takyayagala kumanya bikukwatako ne w'oba ng'okoze otya yakuwulira yagamazima yakkoowa muganda wange ogenda funa embagirawo bw'omala okufuna embagirawo ofune oluyito bw'omala ofuna oluyito ofune akabinu binu bw'omala ofuna akabinu ofune kasambandege muganda wange bw'omala okufuna akasambandege ogattaka kasattira muganda wange bw'omala obigattako bulungi teeka ku muliro bw'omala otteeka ku mulufuna akajjo bw'omala ofuna akajjo ofune omuzigo omuganda bw'omala ofuna omuzigo omuganda muganda wange tabika k'eddagala eryo ogambe luno lujito mpita bba wange gundi njagala okomewo mu bwangu ddala era njagala ojje ng'obuukira waggulu nga ndege ng'era osambira waggulu nga ndege era nkukoowoola yonna gy'oli era nkugattiddemu lusikambo zono akusike yonna yonna gy'oli obeere ng'okuma nkwagala wano nkeera njagala ojje ng'osattira busattize njagala ojje nga obubinuka bubinusi omusajja ogenda kukomekkereza ng'akunonye ewammwe oba nga akunonye gye yakugobera odde mu bufumbo bwo naawe muganda wange ayagala embaga nga gamazima oyagala mbaga oyagala omusajja kkuba embaga naye ng'afuuse ekizibu muganda wange ogenda funa embagirawo bw'omala ofuna embagirawo muganda wange ofune kadaali bw'omala ofuna akadaali muganda wange ofune mukaabira bw'omala ofuna mukaabira muganda wange ofune oluyito era ofune n'olusiitisiiti babeere ng'omusajja asobola okusiitasiita muganda wange era oteekako omuzigo omuganda onyokeze ogambe luno oluyito luyita embaga yonna gy'oli bawange gundi njagala kuba embaga kuba kano kadaali njagala mbaga njagala ojje waffe okyale era nkuwadde ennaku weeziti era ogenda kukomekereza nga naye bakkubye embaga muganda wange naawe omuntu gamazima nga bakuzinamu oba si kyoyagala musajja mugagga naye ng'abasajja tebasalawo tebakuwa ssente ogenda funa muganda wange mbagirawo eno bw'omala ofuna embagirawo eno ofune omuwanula bw'omala ofuna omuwanula ofune musimba nnyiriri bw'omala ofuna omusimba nnyiriri ofune nnamuli bw'omala ofuna nnamuli ofune mukaabira w'omala ofuna mukaabira muganda wange ogatteko oluyito era ogatteko embagirawo eno ogatteko n'akakumirizi muganda wange otandika okubeera ng'obakoowoola ogambe luno oluyito mpita omusajja yonna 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 gy'ali njagala ojje onneebigule era ojje onjije ku luggya ewaffe mumbagirawo era mu bwangu ddala
ofuwe oruwa emirundi mukaga era nawe omusajja bagenda kuba batandika okujja nawe omuntu gamazima ngo yina gwobanja ninga omuntu gwobanja tayala kuwa sente omuntu gwobanja kufukidde ekyambika omuntu gwobanja kufukidde jute muganda wangu ogenda funa embagira weno ofune kafansonyi ofuna olubanja muganda wangu malo bifuna otekeko era omalo tekeko ogambe ono njagala onsasule gwe gundi njagala onsasule era ofune ensonyi oba ofuna akafansonyi omumutima gwo onsasule sente zange gundi njagala ozisasule mu mbagirawo era nzagala enkeera era nzagala ozimpe nkubanja nawe agenda kubanga kuwa sente nkujukiza ntunde dagali ya mazike chala mazike chala nabaga mazibe na kubiringe sammulanga munyarwanda zibe na kubiringe sammula ngano ku control e control mugana wange ntunde dagali ya manyinge chisajja dagali ya manyinge chisajja nazo zibe na kubiringo zina noze na bakoyita omuzinyi we mmana luba muzina chalu ozina ne bakoyita omuzinyi ntunde ebizuga ebyerusa ntunde ebizuga ebijjako bono obugalo bwako no benga ngalo zo zako na za bulaka nabye ebizigo mbitunda ntunda ebizigo ebyannacho ebiterezo osusuno ofuka kabebi akato era muganda wange ntunda edagala likumya wo mwagala zibe na kumukaga ngo mwagala akomyewo tundagala lyokuwebwa mulimu abakazi nga babazinira bwerere omusajja neza padi nezimulemu okumuwa nabeera nga agamba thank you nga byebyo akuba bukubi marusu muganda nyango funne ekyogo kyamuwebwa kijira ku olufuno muganda wange bobeera nga omusajja yakukyawa nkugambye na kumukaga gwayagale embaga omusajja wasalewo gamazima nawe jangu nkuwedda gala era nawe omuntu ayagala okubeera nga olookinga bba wave ku bwenzi oba mukyala wave ku bwenzi neri eddagala nditunda era muganda wange ntunda eddagala erigeza akabina eddagala eritereza editereza gundi amabeera agagwa eddagala erigeza waya eddagala muganda wange kiri nti bedroom issues kusamuza mmana muganda wange kulongoosa nseke jangu otweyungeko tusangibwa kitende ku lugudo lw'Entebbe tukola delivery mu nsi zonna akuume atakuumira mpeera.